Gena kuzo mwezi kumi ya mwezi ogo mkago mwaka guno. Echimina chi NUP chagula wesimuli ya chedi okubangula bakulembeze mu bitwe ebyenja ulo. Okusoo kufuna bakulembeze abalungi. Katuro aile chivina chonchiti kida Abayizi chukumi mbasatu. Nga wanubaba ngudwa mwiti bisatu. Omuli ya bakulembeze abalonde. Abako gumbi bitwe ebyenja ulo. Wachite professionals. Wamuni ba foot soldier. Saba wandi sile chivina cho David Lusibongoya. Atubuli dengeri bano. Jiwaba deba sumamu. Mkugela kwa mkulembeze uwe chivina chi NUP Robert Chagulanyi Center mu. Akutidde bannayuganda bonna okuva mu biti eby'enjawulo okubeera obumu nga tebeetadde mu lunkulu lwonna olubasobola okukyusa eggwanga amangu ddala. Bino obuvunaanyizibwa bwe bumu obunyikyusa ffenna tugyeyagaliremu. Ate naawe oyinza okuba weeyita wa wansi tewasoma tobimanyi naye confidence oba okwekkiriza mu okumanya nti nawe osaanidde Uganda eginako omugabo gwe gumu n'abo abaasoma kye kitugatta. That is what brings us together. Era nsaba ekyo kigende maaso nga kitugatta. Tumanye nti ffenna buli muntu owaboodabooda gw'olaba eri profesa ali mulochemba ye injiniya. Kyagulanyi asabye abatikkiddwa okubeera abakiise b'ekibiina mu bitundu gye bava kubanga kati bamanyi ekibaagaza okukyusa obuyinza. Ogusooka ng'oyagala okukyusa obulamu bwo, ng'oyagala okulwanira eddembe n'okukyusa ensi, olina kuyiga. Kaija Dolini yakitugambye ogenda kulwanirira ki ky'otamanyi. Oyina okumanya ky'olwanirira. Tubayozaayoza nti mutegede kye mulwanirira. Kino kitulaze nti okusoma faamu tumanyi nti okusoma olina kugenda kusomerera mulimu. Naye okusoma kuyiga kati bafusojja batikkiddwa bayigiza embeera y'okubeera mu bantu abantu oyinza okuba nga gwe kennyini bw'oyagala nnyama naye nga abantu b'oyagala okulemberawo bawoomerwa mukene. So olina okuyiga abantu biki bye baagala n'ekyoyogedde olina kyogera budde ki. Obuzibu bwe tulina mu Uganda nti ababangula tugaye mu bubu batute kyankwanzi bajja kuba bangula mu bya NRM byokka bye babalaga ate ebimu nga bya bulimba akati bwe tufuna akademe ng'eyo nga yo ekubuulira history gyavudde. Bo abatikkiddwa mbadde kansala Faiza Sebayiga okuva emutungo atunyonyodde ku biki bye basomye. Basomye empisa. Batuyigirize empisa. Bangi nyo abajja baganji NUP tebalina mpisa. Era bamu balowooza nti NUP erimu bavubuka bato. Nedda naffe abakulu gye tuli. Abalala abalyetaaze okubeera nga babangu mu byobufuzi n'obukulembeze bajje beegatte ekamwokya. Abadde omugejjo omukulu ku matikkira gano nga ye president w'ekibiina kya Alliance for National Transformation retired Major General Mugisha Muntu asabye ebiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti bwe kiva mu buyinza bere beetegefu okubeera n'abakulembeze abatuufu. Kubanga ekibiina ekiba nga kigenze muyinza nga kyeteeseteese bulungi kirina abakulembeze nga batendekeddwa obulungi okuviira kimu wansi okutuukira kimu waggulu. Bwe batuuka bwe bati ne bategeera omukugu gwe beetisse okulaba nti ekibiina ebyaffe ebimu opposition bwe kiba nga kiyingidde oluusi Katonda bw'aba ayagadde kye kinaasooka okusangula amaziga okuva ku ki ku mitima gyabwe. Yaliko mbaka makinde saba ge mawachigo sempala sajja lya bene onasere government obutavayo kulwanyisa nkola eno kubanga yakuyambako okufuna abakulembeze abapya oleggwanga gye bujja libeere ddungi. Musabi Katonda government ereme kutaataaganya ttendekero eryo. Nze mbadde nsaba lwaki nibagambe kitutuuba omwezi gumu ogwa training nti twandibadde tufuna at least graduations nga mukaaga buli mwaka. Wakati sika tusobola okufulumya abantu bitaano bitaano buli graduation tugaika li bisatu bisatu buli graduation ne tufulumya emirundi mukaaga bwe bantu 18. Haruna Luwangula, Delta TV, wane Makerere Kavule.